muto wange katerega ekikumpisiza mbadde nyine ensonga z'enjagala okubeera nga nambulula obeere ng'ozitegeera oba oli awo mu maaso eyoluto olituuka ekisaa newefumintiriza n'ogaa nti omusajja ono yali mutuufu oba teyali mutuufu oleme kubeera eyo ng'okuuma obusungu ku mutima gwo ng'ogamba nti nno mukulu wange gwe nasembeza yandyamu olukwe ojjukira emabega eri be nnali ntandika ensonga zino nga ntandika okujja okufuna okusaba obuddamu ensonga ze nnakugambako waziwulirako nga njogera ku mwana ku muwala gwe nnafuna nanziba n'atwalako ebintu byange n'atwala ssente enkalu n'atwala n'ebyapa ebyaliko n'ennyumba zange n'ebitundibwa nanziba omukyalo oyo si mulala ye Vicky.